katusabe Katonda agutumazeeko bulungi. Weewaawo 22 owa byabufuzi ate n'owekitiibwa Kizza Besigye yagamba guno gwa double action. Tubulidde nkonge FDC ntandikiddewa roadmap ya kulonda abakulembeze agenda okwesimbawo eyimiridde etya nga gwatwala ekintu kya Buganda? Okusooka kati bwe twogerera tuli mu party structures. Twatandika omwezi kuva January ono tujja kumalako ne February ajja nga tugezaako okujjuza structure gamba ebifo okuviira ddala ku polling station wansi otuukira ddala ku district. Tugezaako kugenda nga tujjuza ebifo ebyo ebyavaamu abantu abamu baafa abamu basenguka okuva mu bifo ebyo abalala ng'era bw'omanyi balina endowooza zaabwe endala. Kati tugezaako kugenda nga tujjuza ebifo ebyo tulabe nga structures zaffe zonna ziri full, then oluvannyuma tujja kulowooza ku by'okutandika okulonda. Tunaba kutandika kulonda naye nga bwe tumala structures zino by next month tujja kutandika okulowooza ku by'okutandika okulonda eyesunga okwesimbawo oba agala okuvuganya mu kibiina munda omwabba nga kigwakutaano gwakuna gwa mukaaga delegates conference. Delegates conference tugisuubira nti ejja kubaawo mu myezi nga 2 mu maaso awo nga tumaze okukola structures zino tuzimaliriza, then tutandike okulonda kubanga delegates conference yesembayo. Tutandika okulonda okuviira ddala wansi ku polling stations netugenda ku Miruka, netugenda ku Magombolola, netugenda ku districts. Olwo ntoka tugenda ku delegates conference ntoka tulonda ba delegates abanaasobola okusalawo omukulembeze ani anaabeera party president waffe mu kibiina. Eyo structure eyobundi ye roadmap gye tutambuliramu. Waliwo omu ku munnamu atambula ennaku zino ng'agenda anoonya obuwagizi n'okwebuuza ku bantu ku nsonga y'emu y'olwa president. Ye mwamukkiriza oba amenya mateeka? Oyo yamenye mateeka kubanga ffe awo si bwe tukola nga bwe nkugambye. Tulina engeri gye tuyita mukaka tugenda kulonda. Tetunnamanya ani agenda kubeera party president. Omanyi ffe tuli banjawulo. Party president abeera mulala ne flag bearer. Okubeera party president ekitegeeza nti okwalifyinga okubeera flag bearer. N'olwekyo flag bearer alina engeri gy'alondebwamu ne party president tulina engeri gye tumulonda. Mutumala kulonda party president netulyoka tugenda mu flag bearer ani ayagala okubeera flag bearer w'ekibiina. N'olwekyo oyo tetumanyi kyaliko kubanga niye yennyini akimanyi ali bweru w'amateeka nnyo. FDC si bwetyo bwe tukola. Bannayuganda bazze bayanira okukolera wamu ng'ebibiina ebikonya gavumenti nga bagala mubeere candidate omu naddala kuba president. Kinaasoboka bw'oba olaba engeri gye bitambulamu olwaleero? Kijja kusoboka, lwaki tekisoboka? Kijja kusoboka. Kaakati eky'omutawana bannaffe abalala balina okulindako. Ffe tulina constitution gye twakola nga FDC. Ne tuba nga tulina structures, tulina amakubo ge tuyitamu okutuuka ku flag bearer. Kaakati balina kutulinda tumale okulonda flag bearer. Flag bearer waffe oyo yajja okutuula ne ba presidents abalala abaagala okwesimbawo ku bwa pulezidenti. Olwo tukatulondamu ne tulaba ani ku bano bonna ow'amaanyi kwe tuyinza okudda emabega. Ffe tetubuuka makyo kubanga tulina engeri gye tutambulamu gye tutambuzaamu ekibiina kyaffe. Ku luli waliwo ebyagwawo ng'enkola egobereddwa ne mutavaayo na ddoboozi limu mu TDA. Waliwo obwokyakano bwaliwo bungi. Kuno tuyinza tutya obwewala oba Bannayuganda mubawa nti assurance nti temuweewo kavuyo nga kali akaliwo luli? Nze ndowooza ku luno buyinza obutabaawo kubanga tutandise mangu. Luli tetwatandika mangu naye kati tutandise mangu nowulira enkaayana wano wali ebyo byonna bina tujja kukola ki? Tujja kubyovakaminga. Tujja kukwatagana kuba kati ebyo tumaze okubiyitamu. Ensobi zirabise na luli tujjukira n'ensobi luli. Nze nkakasa tujja kufuna flag bearer omu. Omanyi oli mu ofiisi 2 ate zonna nnene. Bw'okomawo ene Lubaga oli meya Mulamba. KCC ebadde tambula nga muteeka ekkadde nga gwe sipiika. Etteeka eppya bwe yajja nekujjako obuyinza obwo nga n'olondesa sipiika anadda mu ntebe yo. Kati waliwo gaapu okuba nti waliwo etteeka ligenda mu maaso nakufuga
KCCA embeeno mugisi ebayisize etya kuba nti n'olwo kati wa mateeka abiri agatannabakola bulungi terina kibi kyetukoze tekinala kutukosa kubanga speaker tubadde tutuula every 3 months olukiiko tulutuuza every 3 months kaakati tubadde twakatuuza olukiiko lwaffe olusembyeyo n'olwekyo tewaliiwaawo tetunafuna ene problemu yonna tukyatambuza bulungi emirimu gyaffe era tayimu y'okulonda ey'okutuuza olukiiko lwagamba tayimu y'okutuuza olukiiko ejja kubanga etuukira ddala mu kiseera kyetunaaba tuli supposed era okutuuza n'olwekyo tewaliwo ntawaana gwonna tuli bulungi nga meewa Lubaga bingi bituukiddwako naye biki by'owulira nga obinyumiriza mu ttaamu eno eneetera okuggwako ate singa ogamba kino kyonna kikola era nkituukiriza eri abantu bange bingi ebintu byennenyumirizaamu bingi byenkoze enguudo tusomeseza kati wetwogerera tuba tubiseera mba nsomesa tulina emisomo egigenda mu maaso ne kaakati this week waliwo omusomeero ogenda mu maaso okusomesa ba counselors leadership na biki byonna byonna balina kweyisa batya omukulembeze ateekwa kukola kinaki ebyo byonna tulina bingi tulina okusomesa ebya AIDS era ebyo nabyo kati biri mu pipeline this week tugenda okusomesa n'ebintu ebikwatagana ku AIDS abantu baffe beyongera okumanya nti AIDS waali era AIDS talina kubeerako ddagala limuwonya n'olwekyo tugenda kusomesa abantu tujja genda kusomesa abantu 100 mu buli area 100 era programu egenda kutandika ku Lwokusatu n'olwekyo ebyokola tulina bingi byennenyumirizaamu of course enguudo tuzikoze nga ntandikira ku luguudo nakola n'oluguudo lwagala nnyo kubanga lwampeera ddala ekifaananyi kubanga najja mmanyi nti nokola Kabaga njagala nga bwe yali omubi naye wabula problemu gyenina nti abantu batambulira nnyo mu muddo boonona green wange oyo nze njagala nnyo green njagala okulaba nti oluguudo olusigala nga luli green ebyokulambula tufunyeyo abannaffe abalala abajja okutwegattako ku byobulambuzi okulaba nga nabo tubitumbula kulanga tutumbula ebyomulambuzi mukibanga tuyanze nnyo ekitiibwa tuyanzege olw'obudde tujja kusukako tumanyi bingi byokoze obutale obuzimbye byali kyagenda mu maaso naye kasubi era tunatera olwakaseera katukomye wano katukoze obutereevu emengo tukongere amalefa kaganga muzeri bati mwanje mbadde wano n'obukitiibwa n'abusasi bukwawo kale webale nnyo balire ddala mbaagaliza akawungeezi akalungi Mukama abeere nammwe Ubuntu Hill School Namulonge ly'essomero lya secondary lyokka eryegulidde erinnya mu kuyita obulungi ebibuuzo tusomesa bulungi era nga tulina buli kimu omuyizi kyeyandyetaaze omuli library, laboratory, computers, standby generator n'ebisulo ebiyonjo kamala ate nga mu kutumbula ebitone aba Ubuntu twekansa bwe kituuka ku compound kyekifo mwana